You are not the father. No, see, whoa. Baby, you know, inside you know. Program kati Tukyogereko ku VIP. Nenga tetunaba genda wala ano okujukiza no kugamba nti VIP yakozeyo t-shirt. Yakozeyo t-shirt obo mulembe guno. Ngolieyo nga waiters a t-shirt za VIP. Onyume kuba ku t-shirt wa mulembe nga obulaba. Ya. Otukiria chair himself. Nga yenze chiamani uwa mkutogo. Oba CEO uwa mkutogo. A big papa. Wefu nile ka t-shirt. Ako mulembe. Yeah. Eyo nga tufudeyo. Chandi badde chabuvu nanyizibwa. Okutwala ala abana bo ku DNA. Kube nsanji zino. Chechintu echigudewo. Echize chiria. Abachala abasinga. Uba abami abasinga. Katiba kuata abana babwe ne babatwala ku DNA no twala omwana gwandi tutte nti obadde omumaliddeko ebiseera byonna no esanga nga siwo abafe mwabakyala mwatandika kupya embuto nga bye tuwulira oba bye twali tuwulira abami mwandi badde mwetaago kubanga oluzingo yo mwana guwandi baddo yagala wano wetwetaagira amagezi gonga gwe kituufu mwana omutwala ku DNA kyandi badde kyabuvunaanyizibwa okutwala omwana wo ku DNA ebyo nno n'ebisingawo ku VIP twetaaga endowooza yo otuwabulemu.